wano kwa Alexander Street Police wa mona bebe okwe ndo mulinga UPDF kuba kulungude esawa nyanamba nga bagezaako okuzuula kikidala ekiri ku offices zino ezisangibwa wano ku lugudo Alexander. Offices zino ze z'obusinga bwa Rwenzururu era nga bw'olaba wano wabadde ensi itaano nenga amawuli getegedde konti abantu munana ababadde munda muno esawa zino zembuyaga ezikaza engoye songa era tukitegedde konti walo police posti esangibwa mu kitundu kye bayita Kisamba nayo eriyo abapolisi babiri okuli ne osi posta gikulireyo akubiddwa saako no wa CID ne munda tutegezeddwa nti embeera ebadde si ya mulembe nnyo era olaba wali waggulu byemu ku masasi agakubiddwa wano nga ab'ebyokwerinda bagezaako okuyingira wano ku lusozi eyo olubiri gye lusangibwa nenga tetumanyi kigenda okuddako nenga tukyali wano okulaba embeera nga bw'eneeba bo ab'ebyokwerinda bakyagenda maaso n'okukola ogwabwe okulabira ddala nti ebyo byennyini bye beetaaga mu kunoonyereza kwe baliko babifuna oboolyawo n'embeera okusobola okudda mu nteeko. Julius Senkandwa, NTV, Kasese.